abalungi abalabi b'Emboozi Za'malwa mwenna mwenna gye muli mujyebaliko mwebale kwekomera ku channel yaffe mwebale kwekomera ku pages zaffe katulowooze nti omukama 2 ambatambuza bulungi nga tukyali balamu wadde nga bingi ebibaddemu COVID ng'olinga wakanya byenjogera wadenga bingi ebibaddemu COVID abasanyuse basanyuse n'abafudde bafudde gatufumbiddwa abasanyuse basanyuse kibadde kimala sorry mbadde sikuyidde ngo kyogete naye mukama tumwebaze olw'omwaka guno nti tuguyise mu bulungi abakyali abalamu alhamdulillahi rabbil amina amina nabwe tutyo nno nze Shami Manja omubwati eyava mu musaayi w'omungi omugore Kaje inse kozijidwa. Amnango manyi. Muloyongere kigambo omugoro jachulira. Jachulira nga nayo ochikoma. Chikoma de. Biri abiri mwe biri mukaga. Ah. Okay. Nenga twagala okubebaza bannago okutwagala mwe bale kutwagala mwe bale kutubererawo mwe bale kwagala Emboozi Za'malwa na fokutwagala ng'abantu. Bambi Mutwagadde kuveri gye twatandikira. Mpaka olwaleero we tuli ekisegedde abalwadde tubasaasirako naye ekisinga twebaza Katonda okuba nti akyatukumye nga tuli balamu twagala okubategeeza nti COVID gyali aluma atatta tugoberere amateeka ge batugamba twambale masks tubere ne sanitizer buli omu sooka ogulayo ka sanitizer akako nga tolinda woogenda kutuuka bagaye nti naaba ku ngalo so okubeera n'akako mu nsawo n'onaabo bulamu bwobwo tolinda government kukubira nduulu nti munnange ogenda kulwala corona ajja kuluma ekyatu omanyi Ronnie yansomeseza corona bwe bakola tebagamba kunaaba ngalo for 20 seconds mbolina okuteekamu ekyovu kya sabbuuni ne kibeera mweze seconds ameka abiri nga tolina kinaaba so si kubeera kulinga okola bw'oti mukubona sabbuuni yata obuwuka kati jjukira ffe tunaaba tutya nange kenyini nti woteekamu wali sabbuuni bw'oti ng'onaabirawo kati 20 seconds ngandyawo ng'olyawo olinzo kino kibaga nti oberenga okola bw'oti sabbuuni 20 seconds kati osooka onaabe n'amazzi ate mbasifunye sabbuuni alina sanitizer ndowooza naye akoleera nga naye muteekamu for 20 seconds yes. ngambeerawo ng'obeerawo ng'okola bw'oti mu njala muno mwenna bwe muti nga twewala olujjudde lw'abantu bw'oba w'oli goberera amateeka ge bakugamba abali e Kampala tetugenda mu byalo tusaasira abakwalira abantu baffe corona ekirala abasiraamu abasiraamu genda ne prayer mat yo mu muzikiti bw'oba osazeyo okusaalira mu muzikiti naye nga kyandibadde kirungi esola n'ogikwatira w'okolera oba ewaka n'otagenda wa mu muzikiti okufuna wudhu wandivudde eka ng'ofunye wudhu yo n'otuuka ku muzikiti ng'olina prayer mat yo n'osaala bannange obulwadde buno buluma ate butta n'obudde ke buli bwa festive season twewale nnyo festive season ejja n'ebintu bingi ababbi babeera bangi nnyo buli wamu babeera bangi nnyo kakikuyambako bw'otambula mutuuka waka nga bukyali waliwo abababbi abajjira ku bantu ne babateeka ku nzigi nti tutambule mu budde tutuuke mu budde waka enzigi tuzisibe okusinga bwe tubali tuzisiba tetugayaala nti abantu bangi bagenda kubatta mu festive season eno kwegantu ekuuma obubbi bungi nnyo buli wamu nnyo banzibye ekigaji omusajja yabbye ekigaji kyange ewaka naye kyewakiŋŋamba luli bakuzeemu ajanatisala kati era omubbi wabbira ekigaji mukama mulungi tiawamu babba kigaji abalala babba ama tivi naye olaba gwe wo babba kigaji mukama mulungi mulungi atya mwebaza okuba nti kati gwe bakyakubba kigaji waliyo ababbibwa ne bamala ne battibwa banange twewala okutambula ekiro kafiya zeemu bajja kutukwata anti kati luli babadde bakolaki baataamuuko naye kati bazzeemu bali serious LDU yeetala abamagye beetala bajja kukwata ate bakwatira ne masks bajja kukwata omanyi nti kati olukwatira masiki paka kooti olukwata ekiro ng'otambula kafyu bajja kukusiba okuddamu okukutanga akalulu kawedde naye ng'ofa ki munnange weziwera 12 gala edduuka deeka mu budde twewala okunywa ne tuvuga naddala bagenda mu festive season abantu bafanye accident still abadde mu byalo naddala twewala ennyonyonyo speedi abantu baffe basobole tulabako mu 2021 tusobole n'okulonda ate n'abali mu campaign bannange twewala obuvuyo famire ye kwetaaga nnyo gwe nga gwe kuba gwagiyimirizaawo weewala akavuyo
wetegeke okulonda gye kuli kulinda ogenda olonde mu ddembe mala okulonda deeka. Nga bwe tugenda mu festive season bambi tudde eri Katonda, tetukola bintu bitwawula ku ye. Buli omu buli kyokola kirowoozeeko nti bwe mba nvudde mu bulamu bw'ensi buno ewa Mungu ngeze naki. Okitegedde byonna bye tukola tusigale nga tukyali ku mulamwa gw'eddiini. Ensi yaffe ggwawo lwakuba nti twava Katonda. Tudde eri Katonda tubeere nga tukola ebintu ebyo byennyini nnyini nnyini bye tuwulira nga naffe tebituswaza. Gye tuwulira nti Katonda by'ayagala. Tonywa nnyo okuwanika amagulu, n'ovuga emmotoka ng'enzigimu ziggudde, n'ovuga n'otomera abantu olw'okuba munnange. Olimu oyingira mwaka olw'okuba munnange onyumirwa Krismasi. Okitegedde? Onyumirwa omwaka. Ee. Kubanga oyinza okulowooza nti 2022 abadde mubi. Nga tomanyi kiri mu biki? Mu 2022 mugumu. Mwene oyinza okuba abadde trailer. Kubeno twajinge tugamba 2020. Ha! Tetuse makati yao. Nga 2022 yennyini. Omwogeza maanyi ne zero n'ozigumiza. Kati so. So tweberemu. Bwe tuba tuspendinga nga tusuubira nti Januari. Oluba nti ku February. Kudayo kusomera abaana bagenda kusoma. Januari kulonda. Hey, nga 14. Minanya fena tuwebereremu. Kati tuspendinga nga tumanyi Januari kulonda. Mm-hmm. Januari bwaggwako, tetumanyi kiddakawo. Febu. Abaana badda ku masomero. Bonnate. Bonna n'abaffe babiba. Bonna bajja kuddayo. N'aba bebi. Bajja kuddayo bonna kusomera. Embeera ejja kuba eteredde. Tewali kigenda kugaana baana kudda kusomera. No, ate bagamba gali mu nkuubo. Abaana abaddayo senior 3, P6, ndowooza. Bali yabalese banywe njaga. Kitegeeza nabo baddeyo. Nabo baakuddayo. No, waliwo kati basooka cadet classes. Tuka tezina tebannakola bibuuzo bagenda bikola eyo mu eyo period. Okitegeera. Kati ndowooza baddeyo ne baana abaliise emikande. Bonna abaana badde ku masomero. Kitegeeza abazadde mutereke fees nga mukimanya abamasomero nabo babeeweerera. Teri mwana agenda yingira nga waleka bakubanja. Bali ensimbi nga bakitegese. Mugirye nga mugitegese. Esene ze muyola nga mudduka mugenda mbyalo. Ne mutuuka ne muzisaasanya nga obalaga nti ova mu kibuga. Omanyi nti nno ewaffe transport wa 12. Arua. Amwamu Arua. Kumi n'ebiri kati bwoba ogenda bagenda n'amadde 24. Ate bwate bwoba odde abamutini bwoba okomyewo kati. Kamiimu okuva COVID lwe yatandika. Transport baamwongeza amagenda sente zezimu n'amadda zezimu. Olabye waka emitwalo ebiri. Nga Christmas tenabeera abadde babatwalira 12. Bayongeza bogeza waffe luli gibadde ebiri ogenda ebiri n'okudda ebiri. Ewammwewa. Ebutambala. Nga kumpi. Si kyamaanyi. Serinya mmeka. Nze nkyali weserinnya. Oli waawo. Tewajja ku mukolo? Ogwa. Tomanyi nti omwana gy'afumbira ewafuuka ewaabwe? Kati oli weeno okabeera mahido. Mwambale masiki. Yagenda omanyire baby.